Katikiro abeera atya nga gwe Katikiro owulira buwulizi bifa w'abeene nga tobimanyi. Ssaabasajja Kabaka mulwadde, ensi yonna ekimanyi nti mulwadde. Kati oba yaddamu n'alwala era tusabira Ssaabasajja Kabaka asuuke. Tusaba wateekebwawo akakiiko k'abantu 4 oba 5 bagende ewali Ssaabasajja asiime, beekubisizeewo ekifaananyi ekyo kijje tukirabeko ng'abantu ba Buganda. Naye ebya Katikiro mbu awulira buwulizi Ssaabasajja wa Katikiro Mayiga tetukyamukiririzaamu, twagala Kabaka waffe. We need our king now. Buga Kasimu Nakibinge Kakungulu gwe tusaamu ennyo ekitiibwa kuba ffe nze nkugambye nti antwala mu ngeri za mirundi 2 Mulangira mukulu mu lyo olulangira ate era nga musajja ye jjajja w'Obusiraamu, nze mwendi ng'Omusiraamu. Tumusaba aveeyo ku nsonga eno atuuke ewali beene atubuulire embeera beene gy'alimu. Omulangira Mbuga Nakibinge Kakungulu singa anaavaayo n'atugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali bulungi oba ali mu mbeera bweti, tujja kukkiriza bukkiriza kubanga oyo ffenna tumukkiririzaamu, kyayogera ffenna tukitwala. Okitegeera? Naye tosobola kudda mu bintu bino n'oseka busesi ng'olinga agamba nti tuli mu bintu bya kuseka. Okitegeera? Ssaabasajja Kabaka yagamba oyo Mayiga yagamba mbu ababanja Ssaabasajja mbu tuli batamiivu ba ku nnyimbe, tetumanyi oba lumba ekiro yali agamba. So ffe tugamba ekintu kimu, twagala Ssaabasajja. Mayiga yazeemu ng'abala ng'aga nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali abamulaba naye nange ebimufaako mbiwuliza. Kantu ako nze kankubye wala sigeza naye tamanyi bimuliko. Awulira biki? Ye deputy we si ye deputy ye Kabaka ow'ebweru. Kubanga Ssaabasajja Kabaka ye tabeera muffe, asiima busiimi okutulabako. Naye ensonga zonna tuzituusiza wani? Wa Katikiro ne zituuka ew'Omutanda. Kakati bw'agamba nti naye ebife ewa Ssaabasajja awulira biwulire, ekyo kyokka nze kyamaze okunzija enviiri. Era we nabadde enviiri zanvudde ku mutwe n'engweri n'enzirika. Era ndaba teziriiko. Kubanga Ssaabasajja Kabaka Katikiro abeera atya nga gwe Katikiro owulira buwulizi bifa w'abeene nga tobimanyi. Ng'ate tubibuuza ggwe. Naye naawe gwe tubibuuza tokola ki? Tukubuuza Ssaabasajja aliwa naawe tomanyi gy'ali. Owoza nange ebimufaako mbiwulira buwulizi. Ffe tusaba wateekebwawo akakiiko k'abantu 4 oba 5 bagende ewali Ssaabasajja asiime, beekubisizeewo ekifaananyi ekyo kijje tukirabeko ng'abantu ba Buganda, emitima gyaffe gikole ki? Gikakane. Naye awatali ekyo tetugenda kuzikiza, tugenda kubanja Ssaabasajja Kabaka mpaka ng'asiimye n'atulabako, kubanga emikolo mingi Ssaabasajja Kabaka yagulawo emipiira gy'ebika yagiggalawo. Ekyo badde okimanyi? Yagulawo emipiira gy'amasaza yagiggalawo. Ekyo badde okimanyi? Naye gye emikolo gyonna gibaddewo enfunda nnyingi nga Ssaabasajja Kabaka talabikako. Ate ng'ebiseera ebimu Ssaabasajja badde asiima n'abeerako, yasiima n'alabikako ku Mwala e Kasenyi, yasiima n'alabikako ku Forest Park e Buloba, naye ng'ate ku mikolo emitongole gy'alina okulabikako nga tagirabikako ng'ate olaba ali bulungi. Waliwo n'eŋŋamba ezize ezibungeesibwa mbu Ssaabasajja Kabaka yawambibwa. Ebyo byonna ekituufu tujja kukitegeera nga Ssaabasajja Kabaka tumulabyeko, kubanga ojjukira wali bwe yali omulwadde ennyo era yajja n'alabikako wadde ng'embeera yali mbi naye era emitima gyakakana. Naffe ne tukakasa nti ddala embeera Ssaabasajja Kabaka gy'alimu si nnungi. Yes, ne tumusabira era n'assuuka. Kati oba yaddamu n'alwala era tusabira Ssaabasajja Kabaka asuuke. Njagala okusaba ennyo Omulangira Mbuga Kasimu Nakibinge Kakungulu gwe tusaamu ennyo ekitiibwa kuba ffe nze nkugambye nti antwala mu ngeri za mirundi 2 Mulangira mukulu mu lyo olulangira ate era nga musajja ye jjajja w'Obusiraamu, nze mwendi ng'Omusiraamu. Tumusaba aveeyo ku nsonga eno atuuke ewali beene atubuulire embeera beene gy'alimu. Omulangira Mbuga Nakibinge Kakungulu singa anaavaayo n'atugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali bulungi oba ali mu mbeera bweti, tujja kukkiriza bukkiriza kubanga oyo
ffenna tumukkiririzaamu kyayogera ffenna tukitwala tetugenda nakuba mukubusabusa byonna naye ebya Katikkiro mbu awulira buwulizi Ssaabasajja wa Katikkiro Mayiga tetukyamukkiririzaamu twagala kabaka waffe we need our king now. Yes kale tetugenda kusooka no nako olwali tuyenza tuyanzege mukulu wa Honorable Hassan tujja kuddamu okulabika ndowooza ku Lwokutaano oba ku Lwomukaaga n'ebyafaayo mu ggwanga program bagimmanja abatuuze ebyafaayo tugenda kugikola weewaawo kale akume atakumira mpera mwena Bannayuganda mweraba Kasimu jjajjaffe jjajja w'Obusiraamu era y'omu ku balina okuba ku lusegere lwa Ssaabasajja Kabaka kale ate Ssaabasajja Kabaka n'abeera nga kyekifundikwa kyaffe ng'Abaganda ye Ssaabataka era ettaka lya Buganda ffenna kwe tutudde lirye okitegeera so ayi beene gusinze nnyo gusingidde ddala Ssaabasajja Kabaka maaso moogi Ssaabasajja Kabaka Ssemanda agamenya embazzi n'okuyunga ayi beene Sserwatika lwa ttaka nantatungibwa ayi beene gw'empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka gutusingidde ddala ffe abazaana n'abasajja bo okulaba nga tumaze ebbanga ddene Ssaabasajja nga tosiima kulabikako gye tuli tetumanyi kiki ekituufu ekigenda mu maaso tetukulabako Ssaabasajja Kabaka twagala okulabako tuyina ennyonta ey'okulaba ku mutanda waffe ebigambo bingi ebize byetooloolerawo twalabye ekyabadde mu lukiiko lwa Buganda nze kyannenyamiza nga nze omuntu bo ng'abalina obusobozi bammemba b'olukiiko bakkirizibwe bagende batwalire Ssaabasajja eddagala naddala egganda kubanga ensonga ezimuluma ziyinza okuba nga sinanzungu okitegeera nti bakkirizibwe balabe kuki ku mutanda Mayiga Katikkiro wa Buganda yazze mu kubalaata bubalaasi nze nalabye abalaata ng'aseka n'okuse Ssaabasajja Kabaka mulwadde ensi yonna ekimanyi nti mulwadde okitegeera naye tosobola kudda mu bintu bino n'oseka busesi ng'olinga agamba nti tuli mu bintu byakuseka okitegeera Ssaabasajja Kabaka yagamba oyo Mayiga yagamba mbu ababanja Ssaabasajja mbu tuli batamiivu ba ku nnyimbe tetumanyi oba lumbe ekirwe yali agamba so ffe tugamba ekintu kimu twagala Ssaabasajja Mayiga yazeemu ng'abalaata ng'agamba nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali abamulaba bamulaba naye nange ebimufaako mbiwuliza kantu ako nze kankubye wala esigeza naye tamanyi bimuliko awulira biki ye deputy we si ye deputy ye Kabaka ow'ebweru